jako akawuwo. Star Kids Soccer Camp emaze wiiki namba ng'ezannyibwa e Busaabala ekomekerezeddwa nga Lubugumu Soccer Academy ezannyira e Lubugumu Ndeje ne Star Kids Soccer Academy zeeriisizza nkuli oluvannyuma lw'okuwangula ebikopo eby'enjawulo. Emizannyo egisembyeyo oba ziyite final zirabiddwa abantu ab'enjawulo omuli abakulembeze mupiira, bannabyabufuzi nga n'omukungu okuva mu FUFA Paulo Sali Gogolimbo talutumidde mwana, ng'ono yalambudde n'ennyiriri z'abazannyi era nga yabadde omugenyi omukulu. Mugizannyiddwa egy'akamalirizo mu baana abato abali wansi w'emyaka 8 Star Kids bawangudde Lubugumu Soccer Academy 1-0, ate abali wansi w'emyaka 11 Lubugumu n'ekiwangula ng'ekubye buwaate 3-2, abali wansi w'emyaka 13 Star Kids A ewangudde Star Kids B 2-1, abali wansi w'emyaka 15 Lubugumu Soccer Academy ekubye Star Kids 3-2, nga guno nno gugweredde mu penalty, ate mu bali wansi w'emyaka 17 Star Kids ekiwangudde weekubye Lubugumu Soccer Academy 1-0. Omu ku bakulembeze ng'ono y'omu ku bakulembeddemu okugaba ebirabo Kansala Alan Sozi asabye abakulembeze ssaako gavumenti okuvaayo okwongera okuwagira emizannyo okuyambako abaana okutumbula ebitone byabwe. Kuba omulanga eri gavumenti ne bakulembeze bannange okwagala ebyemizannyo kuba omupiira bye bimu kubikuumira abaana awamu nga balamu bulungi n'obutakola mize mibi, ate era kitunda n'ensi yaffe nga Uganda. Ate babategesi b'empaka zino kooki Abiba Aisha Namarra ne kooki Gaisma basabye abo abalina akademi ez'enjawulo omwaka ogujja okuleeta ttiimu zaabwe kuba balabye nga tewali kigenze bubi wadde. Nebaza Mukama kubanga tusobozesezza okumalako bulungi nga tewali mwana n'omu afunye buzibu, ate nga ne ttiimu zigenze ensanyufu ku lw'ebirabo ebibaddewo. Nebaza Katonda, nebaza bakooki baffe n'abazannyi n'abazadde abatuwadde abaana okusobola okubeerawo mweno kampu. Era nsigadde nga nsaba nti kampu eddako twongeremu bakooki baleete ttiimu nyingi tusobole okugenda mu maaso. Abawanguzi ku buli mutendera abaweereddwa ekikopo ssaako n'emidaaliiko n'ebirabo eby'enjawulo. Salina Sif yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television.